atemwatu okulemesa abafalansa okubanga bakuma omukulu Kyagulanyi Ssentamu oba muyite Bobi Wine nga Muhoozi yakavaayoko emabega kawo n'ateekawo ekijinji nga bw'atayinza kukkiriza omukulu Bobi Wine kubeera na security eri external oba security etali ya mugwanga erya Uganda atemwatu kyaddaaki n'ab'ebyokwerinda mugwanga erya Uganda omuli CMI omuli ISO omuli bungi awobu eso babuchi bungi nenga buyitirivu nyo saidi zawo mugwanga erya Uganda ate mwatu kyaddaaki nabo begase ku mukulu Muhoozi ne bateekawo ekijinji ne bagamba nti security mugwanga erya Uganda jeina emala toyinza kubateekamu bafalansa bagenda kutandika kubabega ate nga babegera ensi yabwe bawoza bakuma ate nga babegera ensi yabwe so mu mbeera eyo nabo ne basimba ekijinji nti wabayagala security Bobi Wine basobola okumufunira mbitongole ebyenjawulo bamukwata mundu abali trained ate abali professional basobola kubanga bamukuuma na ebyokuleeta abafalansa wano bamuwe security yengo omuntu ewakawe ate mwatu bateke ne security wali saidiza wali ku offices za NUP ekamocha ate kwotadde n'omuschedulingira program ze ogezaako okumutangira obulabe n'okumuwa intelligence ku biki ebiba bijjo genda maso ng'akola emirimu gye so bebo abakulu ab'ebitongole bya security mu ggwanga erya Uganda mwatu abasobodde okubanga basimbira Bobi Wine ekijinji naye tujjukire nti Bobi Wine essaawa zino ye akyali focused nnyo naddala ku bantu bebawamba agezaako otambuza campaign of bringing back my people bringing back our people bonna abaali bawambibwa drone za tibuhabura so ensonga nga zino tanaba na kuteekako mukono ku banka luwa abafalansa gye bamusindikira tanaba na jusainingako naye nga tulinze tulabe ekiva side zeyo naye nga omukutu ProGen Media likinga commentinga era subscribinga.